ngekitongole kya nila twagala okutegeeza eggwanga lyonna nti tugenda kutandikawo campaign mu mwezi gw'omunaana okuwandiisa abannayuganda bonna gye muli mu Uganda eno abatewandiisangako okufuna endagamuntu oba density ate n'abo abeewandiisa ne mufuna density oba endagamuntu naye nga ziri kumpi okuexpiringa oba okugwako kubanga twali tubawadde emyaka 10 kino kyekiseera namwe mujje ku offisi zaffe oba tujja kubanga atist n'obuweereza buno bujja kuba buli ku miruka oba parishes oba wards mukozese omukisa guno mujje tubawandiike ate tusobole okubawa density empya oba endagamuntu empya ate obuweereza buno temujja kusasula ssente kuba okufuna endagamuntu service ya government ate tuba tumanyi nti temulina kusasula maybe bw'oba ofunye endagamuntu eyo mu maaso awo neebula oba kale neebula oba neebeerako nga waliko ebijoonoonyo oba nga eri damaged awo ojja okubanga osasula ssente ate okusasula olina okuba nga osasula mu bank so tubadde tubasaba nti mubeere nga mubeere beetegefu nti project bwe egenda kutandika nti naamwe muliwedde okukola ki okwejumbira mu nkola eno ate nga osobola okwewandiisa n'ofuna endagamuntu yobo naye bwe tuba tutandise twandyagadde mubeere berufu ng'akawayiro 76 bwe katulagira mu ssemateeka oba mu mateeka agafuganira ga registration of persons act togezaako nnyo okuteekayo enguzi nti kuba oyagalayo endagamuntu yo mu wiiki emu togezaako okuteekayo enguzi nti oyagala kukyusa ki amanyi oba emyaka bw'oba oza okwewandiisa tukusaba obeere mwerufu otugambe ebituufu bye tukubuuziza naffe kitusobozesa okukola ki okuproducinga endagamuntu yoba density mu budde butono nnyo.